الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد متندا مجفغا الله سبحانه وتعالى مسابا سوكسا سنه ميرمبي ويكتي ونبي في محمد صلى الله عليه وسلم نبا الصحابه بي ناو بنا بنا مغبي دكتور سوناكو تولسينكنا الله سبحانه وتعالى mulundi oguyise mu darasa yaffe eno nayogera ku nsonga eyokukyusa sente abawalimu abamu nebavaayo ne bagamba nti hadithi gye nayogererako tekwatagana na nsonga gye nali njogera namaze okunyonyolako katono ku nsonga eyo naye olw'okuba nti ensonga najyogerera wano mu ddarasa yaffe ey'abawalimu ndabye nga kya buvunaanyizibwa okuddamu okubannyonnyola baleme kuddeeyo babayiikirize nga babagamba mbu obujulizi omuwalimu wamwe bwe yayogera tebukwatagana n'ebyo bye yali ayogera kyenvudde njagala okuddamu okutangaaza ku mateeka agafuga okuwaanyisa ssente amateeka agafuga okuwaanyisa ssente era abaffe tulabe ddala hadithi gye nayogera teyina kakwate na masala ge nali njogera oba eyina ng'abaali bagamba nti neetegereze bo be balina okwetegereza ekisooka okukyusa ssente oba okugula ssente kye bayita assarf kyeki taarifu ya sarufu kyeki bafukaha bagamba nga biba jumuhuru jumuhuru bimaana alhanafiya washafiiya walhanabira abo alhanafiyatu washafiiyatu walhanabira bwe baba boogera ku sarufu okukyusa ssente baba bategeeza ki bagamba kitegeeza annahu bay'u naqdaini biba'dihima owulira bino njagala mubyetegereze nnyo kye bayita okukyusa ssente oba okugula ssente kyeki bagamba nti annahu bay'u naqdaini biba'dihima kwe kugula essente ez'emirundi ebiri ng'oziguzisa zinne waazo wano baba bategeeza adhahabu ne fidda gold ne silver ne bagamba sawaun kyekimu ssente ezo ittahada fil jinsi nga za muteeko gumu ogenda kugula gold ku gold oba silver ku silver amikhtalafa oba nga zaawukanye ako kakulu nnyo kategeera kati gold baamugjayo ne silver ne bagamba nti bikola ng'empapula zetukozesa kati olwaleero abantu bye bakozesa mu ggulana kati taarifu tugiddemu nga tuli ku ssente nti kwe kugula ssente ng'ogula ezimu ku zinne waazo sawaun kyekimu okugula okwo ittakhada fil jinsi nga zonna za muteeko gumu kalensi ezi zonna za uganda kyebategeeza oba amikhtalafa oba zaawukanye ng'omu alina za ddoola omulala alina za uganda konna bafukaha ujumuhuru fukaha bakuyise bayrun kukolaki bakuyise kolaki kugula era kibola ate bwa abashafiiya mu kitabo ekimu baga nti bayu naqdaini kwe kugula ssente ez'emirundi ebiri minjinsihi nga za kika kimu uganda ku uganda au ghairihi oba ogula za uganda bukwatagana na nabadde nze njogera ku kukyusa ssente tebukwatagana kugula bakise njawule wakati wa changing ne exchanging bwe batyo bagambye exchanging bukirala exchanging kwe kugula ssente mpayo za uganda ne bampaamu za america ate changing kuwaayo za uganda mitwalo ebiri ne bampaamu lukumi lukumi mukitegedde kati bangambye obujulizi bwe naleese bukwata ku kiri ekisoose tebulina kakwati na kino eky'okukyusa ssente eza uganda kuzaaki
kuza Uganda. Kadatibu bafukaha ubagamba wano, mutaarifu ya ubagamba. Okuchusa sente, kuingiramu esente ze chikulechimu, oba ngazikulachi, ngazaukana. Katikufu ababiri, nevali waliwa ino kutereza, okwetegereza chayogera. Bafukaha ubagamba chibaita sorufu, chigazi, chiingiramu sente okuchusa ezadola kuza Uganda, kuingiramu nokuchusa sente ngazachikachi, za chikula chimu kati buli muntu yenna yasoma na mutwe gwe nga mulimu ekigambo kimu nti swarufu kitegeeza kugula sente zitafanagana au yasigadde yabaddai no gamba hadisi seka jale sete kola kubanga mu bwongo bwe mulimu nti okukyusa sente kukoma kubanga sente tezikola chi tezifanagana au nebayika kinana ku 10 basigalawo era nga baga nti chebasoke deko yo hadisi jale sete kola lwaki tekola kubanga mubwongo bwabwe bakimanyi nti okukyusa sente zina kuba zifanana na zitafanagana ate bafuka hawa bagamba nedda si kyekyo okukyusa sente kitegeeza okugula dola kuza Amerika ku euro kwani kiyingiramu n'okugula ez'ekika ekimu taarifu ekuyamba nnyo okulamula ekintu buli lwofuna taarifu definition y'ekintu ekuyamba nnyo okukiramula kyeki ky'olamula kati wano wenyini mu taarifu mbamba zofuna hukumu egamba nti nzikirizibwa okuleta obujulizi obwa hadithi eyogera ku kukyusa sente z'emirundi ebiri nembukozesa nga nze njogera ku kukyusa sente zifanagana bijami anna kulla minhuma yusamma sarfan wa bay'an inda al-fuqaha obujulizi bwembujja kati mwedi hadisi nzikirizibwa okuleta hadisi eyogera ku miteeko ebiri nenjistadala nayo nga njogera ku sente z'omuteeko ogumu kubanga byonna biyina ekibigatta kyekiruwa byonna biyitibwa kugula kukyusa sente oba mbitegeera bawali byonna biyitibwa kola ki kati ne bwendeete ekola ku miteeko egyawukana nga nze njireeta ku sitadala nayo ku muteeko ogumu eyo hadisi gye nalese erimu obujulizi bwa mirundi ebiri obusooka bwebwo nti obujulizi obukola ku sente ezaawukana ne bwe mba nkyusa ezifaanagana bwe bumu kuba zonna bakuyita kugula era bafukaha bakuyita bayu annukudi binnukudi kugula sente ku sente nze bwe nkwata emitwalo ebiri n'enjikuwa n'ompaamu lukumi lukumi ekyo kye tukoze ekyo bafukaha bagambye bakiyita bayu nnukudi binnukudi gula sente ku ki kati bali bannaffe bo bamanyi nti ekyo tekiyingiramu kubanga okusikugula bwe bagamba bakiyita batya nti enkolagana y'abantu baagimanyira bakiyita batya nti mpaayo ku kyenji bakiyita batya tebina taarifu kati abantu banaakayana mu maaso gaffe oli abadde awamu ne kyenji ne bakayana bwe banajja ewaffe banaatugamba babadde bakola ki ogwo muamala gw'abantu bakolagana nabo bulungi twayibu muamala naye muamala baguyita batya gwe tubuulire tulabe hukumu yaago ogamba abantu bayambagana kugabangana kyenji n'omuntu bw'omugulako oluusi agamba onyambye munnaye ngulako nyambe onguleko twagala otubuulire ekyo bakiyita batya kyemukoze ekyo omuntu omuwadde emitwalo ebiri egyawamu n'akuwaamu lukumi lukumi bakiyita batya kyemukoze mu fiqihi bakiyita tasrifu oba sarfu oba alfakka oba oguze kati kyobala abantu bo bakaine nti omu temuli kugula kubanga gwe kyoyogerako kyakukyusa byonna birimu okugula taarifu eyokubiri ye bamalikiya bamalikiya bwe bagamba fakad kassaru maana sarfu ala bayi naqdaini inda ikhtilafi aljinsi bo bamalikiya bagamba nti la kino ekyokukyusa sente nkuwa emitwalo ebiri n'ompaamu lukumi lukumi ekyo tebakiyita kugula sente ku sente ne baga nti bakiyita batya bo baagamba nti yusammuunahu bakiyita bilmuratala filbayi muratala filbayi wazinan muratalan filbayi muratala kitegeeza kupima kintu na kinne waakyo naye ng'okupima okwo kuli filbayi nako kuli muki mukugulana awalani bagamba nti au
bashita almubadalatu fil bay'i udda, okuwanyisa mukugulana ebintu ebibalibwa. Tuwa mtwali tano muli mmeka ni tuwanyisa abafe eyo taarifu teina kakwati na hukumu kulamula wabula buba kuwadde kibalaba amakulu bataddewo kisi mwendala nti okuwanyisa sente muteeko mulala n'okugula muteeko mulala. Abamanyi baffe ne baga nti walakin naye arra'yu almukhtaru, ekigambo ekisinga okubeera ekituufu ekirondebwawo, huwa taarifu aljumuhur, ye taarifu yaki ya jumuhuru ulama, haithu mafuhumu haithu mafuhumu sarf fihi awsa wa ashmal. Taarifu ya jumuhuru ngazi era eyingira mbuli kimu ekikwatagana ne wa ashmaru li bay'il al-athmani bi ba'dhiha inda ittihad al-jinsi aw ikhtilafihi, wa hadha yashmaru adh-dhahaba wal-fidhdata wal-awraqi an-naqdiyya jami'aha. Taarifu ya bamanyi bali abasose yesinga obulungi kubanga yingizamu okugula sente ku sente, gold ku gold, oba zaawukana oba zifaanagana. Ebadde taarifu katuli ku hukumu, tugenze ku hukumu. Okulamula kwaki okw'okukyusa sente? Sente ziramula zitya okukyusa sente? Kati jjukira nakugambye buli lwe njogera okukyusa sente oba okugula sente mu bwongo obwo tokijjaamu kiri kirekeemu nti kazibenga zifaanagana oba tezikola ki? Kwe kulamula kwe tugenzeeko wano, tulamula sente nkyusa dola kuza Uganda oba nkyusa za Uganda kuza ki? Kuza Uganda. Kwe kulamula kwe tugenda okugendako. Kati mu bufunze oli alibadde abuuza okugaba change kulamula kutya? Okugaba change kulamulwa kutya kwe tugendako wano? Ngabira muntu change aze ayagala aina emitwalo gye 5 oba 2 angamba haji mpa ku change ekyo kitwagala kiramulwa kitya mu busiraamu? Bafukahao bagamba asarf okukyusa sente kobere ng'ogula zifaanagana oba zitafaanagana, nawo min anwa'il buyu'i aljaiza, gumu ku miteeko gy'okugulana ejakkirizibwa. Okukyusa kyenyi kikkirizibwa n'okugula ezitafaanagana kikola ki? Kikkirizibwa. Ni qawlihi ta'ala, kubanga Allah yagamba wa ahalla Allahu albay'a wa harrama arriba, Allah yakkiriza okutunda n'agaana riba. Bujulizi mu Qur'an. Kati ate mu sunna okugaba change kiri kitya? Nabbi yagamba adh-dhahabu bidh-dhahabi riba illa ha awa ha, gold ku gold muli mu riba okujjako mukono kuki? Walfidhatu bilfidhati riba illa ha awa ha, bwe mba mwagala kukyusa silver ku silver, sente za Amerika ku za Amerika muli mu riba okujjako munyoka kase nti mugenda kukola mukono ku mukono. Kati ebintu bya amateeka ga fiqhi gagala nnyo okubeera nga weetegereza nnyo, gagala nnyo okubeera nga weetegereza nnyo nga tunaba kuddamu gamba tekikkirizibwa kikkirizibwa yayogedde kifu, weetegereze nnyo. Senga abantu bano baali beetegereza eno hadithi eno egamba gold ku gold mulimu riba ze Uganda currency ku Uganda currency kyekitegeeza, yennyini gye naleetanga obujulizi ku mulundi ogwasooka nga njogera ku riba w'abantu b'omu kikuubo, eno yennyini gye naleeta ne ngireetanga obujulizi nga njogera ate ku sente ezaawukana. Olwo nali njogera ku za Uganda n'ezaaki n'eza Amerika, naye wano tebaasobola kupaapaala kugamba nga gyaleeta eyo ya muteeko gumu. Lwaki? Kubanga mubongo bwabwe bo bakimanyi nti buli boogera okukyusa sente baba bategeeza zitafaanagana. Ne bw'oleeta kati eno tebasobola kukwatirawo nsobi ti nsobi, so ni wano baali badde bankwata ensobi ku olwo naye tebaasobola kwogera nti nsobi. Ali muhimu sente ku sente zifaanagana
lwaki twagala zigula gold ku gold, silver ku silver, ntende ku ntende. Biri mu kyovala kya Islam mu time ya gamba, teri muntu mugezi ayinza gula sente zifanagana kuzifanagana. Kubanga li adami wujudi li faida, temuli mugaso. Nina sente za Uganda, ateba mpemu za Uganda, nina gold, ateba mpemu gold, banda bichi ya gamba. Bobo ulilo yagala kuchusa gold. Twala kilo tano, ilaba kuwemu tano. Twala silver kilo tano, ilaba kuwemu meka tano. Entende kilo tano, ilaba kuwemu meka. Katisha sila mita ya gaya faida chedi mkuchusa sentezo. Kataba maini baga nchi okuja ko, nga wali waka antu akala kabira mu. Nibagamba akamu kubuntu obubira mu. Arradi uwaljayid. Ezimu zibira nunji, ngeenda lambi. Olaba bilali ayagala kuliisa ku nabbi. Entende nunji. Naye ate bwayina wakawo we mu kikapu si bulungi. Kati kyava agenda n'ebikopo bisatu mu katale oba bibiri ne bamuwaamu eki. Zonna ntende ku ki? Nabbi n'amugamba nti awwihu ainu riba. Eyo ye riba yennyini. Eyo ye riba yennyini. Kubanga ntende ku ki? Ku ntende. Sente za Uganda ku za Uganda. Okirabye? Kati kitegeza ne sente wate kukubawo ensonga lwaki ozikyusa. Ezimu kapapula kanene akalala kaki bagenda kumpa amu lukumi lukumi. Nze nina mpapula mutwalo emitwalo ebiri oli agenda kumpa amu lukumi lukumi. Kitegeza waliwo obwetaavu bw'okukyusa sente ezo. Oba ezimu zisobola okuba nkadde oli alina obupapula bukadde. N'agamba obwo bukadde tugenda kuwaamu sente empya gumukenda gw'otuwa emitwalo emeka ebiri egy'obukadde. Wakadhalika ne gold. Gold yasobola okuba necklace ajamba lidde ebbanga. N'agamba kagitwaleyo mu katale bamuweemu gold omupya. Buli lw'oba ogenda kyusa gold ku gold nabbi agambye. Mukono ku ki? Ku mukono. Oyagala kyusa sente za Uganda ku za Uganda oyina mitwalo etaano oyagala bakuweemu gumugumu. Al-dhahabu bil-dhahabi riba illa haa awa haa. Mithilu bimithili. Sawa bisawa. Etano kwete wano. Yada mbiyadi. Tunala alfazu jezili. Mukono kumukono. Sawa mbisawa. Mithilu bimithili. Mukono kuchi. Kati yao. Abamanyi. Baga ambancho ukugulana ukukuchusa sente. Ngochusa sente. Kaziberenga currency yemu. Oba zaawukana. Kukirizibwa. Bishurutin atalia. Buno kwa kulizo mara kutukiza. Gwagendo kuwanyisa sente. Za Uganda kuza Uganda. Za Uganda kuza Kenya. Buno kwa kulizo mara kutukiza. Akasoka. Atakabudhu. Fil majlis. Kekasoka la dala. O mpaku change ngomuwe mitwale ebiri nga kuwalu 10 10 au wenyinya atakabudhun fil majlis chebagamba atakabudhu al badalaini sente zombize muwanyisa muteko okubanga buli omwa akuttezize kabla al iftiraqi ngatemunna bakwaukana mukakasaka kwa kuliza kasoka nti buli omwa inakola chi kuwa munne nga temunnaba kwawukana aga sawaun akana sarfu bay'an jinsin bi jinsihi kazibeerenga zibadde za Uganda ku za Uganda ambi gairi jinsihi obanga zibadde zikola ki haji kasuwa tutegeleze wonyo ngeze kugula sente ku forex bureau ngenda kusaba sekafadi change ebintu ebiro biraba byombi bino kulamula kumu. Ngende ku forex bureau ampe dola. Ngenda wa sekafadi kumuwa mtwalo etano ampe mtwalo. Muina kuvao nga buli omu muchi? Mukono ku mukono. Nkuwa sente zigula dola 10 nompa dola 10. Nkuwa mitwalo etano nompa change wachi. Awo nga tetunna vao awo. Okitegedde? Nga tetunna vao awo. Mukono ku mukono. Keka kwa kuliza kasoka. Keko kwa nabinga ganti. Al-dhahabu bi-dhahabi riba. Illa haa wa haa. Nabi tamayibia yogira. Amantubaba achi. Mukono kuchi.
kika kwa kuliza kasoka kano kali khaswa ila chumula ano bafuka hawa baga mati lakad ikhtaswa l'akdu sarf bijumulati mina shuruti duna gairihi mina albuyu wal ukudi l'ukhra okuchusa sende kukulikobu kwa kulizo obutalimu ngula naziri endala ngula naziri endala zinobu kwa kulizo wazo na yes okuchusa sende kulinobu kwa kulizo wako owe ya ude mboto jasinga na mkula na kulala kumama mtu wemba mkula ke ente oba vakedo nsoro mwa sente kati kedo wangene mwenye na kawungezi tuwali muzibu na ye sente kuchusa sente akakwa kuliza akasoka mukono kuchi mukono. Kumukono kala ibn al-mundhiri wakadi nakala ibn al-mundhiri ijima ala sharuti al-qabdi fi sarfi ibn al-mundhiri ya nakala ijima ntaba manyibe gata kuchikuata gana no kuchusa sente kubengo baddo mpa change kambenga ambadde nkugula ko za chikachilala abamanyibo nabe gatta kuchino ibn al-mundhiri bagamba ajma'u begatta annal mutaswarifina abachusa senta ababiri idha tafarraqa singa bagizane bawuga ne bawukana kabla ayataqabadha nga wali wasigadde takutte sente nga tebakutte sente buli omu anna sarfa fasid okugula na kubagulanye kufu eyo ijima abamanyi bakola ki begata nti okuchusa sente okugaba change oba okugula buguzi ku forex bureau kasita wabeera waavaawo nga tatu tezize eyo transaction infu transaction jibali munchi mfu wefufululu bi ijima bafuka hawo nabe ashigatta kecho ibn Munziri bwagamba katate aba malikiya bali benagambye nti bo bagamba okugula sente kirala n'okugaba change kirala sibe twagambye Haruna kajate bo bagamba shi uja shi bagamba baga amma li malikiya ataba malikiya faqad mana utaakhira fi sarfi mutlaqa sawa'un kana qariban au tawila hatta walau kana gharaba ay karahan mithlu an yahula bainahuma adu bali wadoroza nti boba bachaudde bachiwe hukumu endala kanate boba gamba nti bo fetuganira ddala abantu okwawukana agaba change nga muwa munne nagenze ku forex bureau ogula dola tuganira ddala kakaberenga kasera kebagenda okwawukana ko katini nnyo sigambi katono ngambi katini katini nnyo kakabenga kasera kebawukana mukachi katini nnyo obaka nene bo baganira da mutlaka tewali ne batukana okwongera ko kinyweza ne bagamba ne wankubadde baawukanyirwa nakola ntya nga tugeze bakubye tiya gaso mulala adduka nga tannafuna kyenjiwe kakibeere ekyo kugula kufu kabeere nga wakati ayawudde wakati waabwe nabo waddewo omulabe nawo ng'okwawukana kubadde kwa mpaka kwa buwaze nebaka kicupa n'odduka tonnamalayo sente zo bagamba okugula kufu iyi atwawudde mulabe waliwaze n'atukanga namukufu beba malikiya ba imma bana abasa tuwaba ulide bali eri katono yabadde asigalide yo mulide atakumiye imam malik okumaya yitawo yagamba wa hatta abantu ne batuuka ekiseera nga bagulana na maliba ngo wayo maliba ne bakuwamu ekintu yagamba ne bagaba maliba sibakiriza kwa okananga omutanda kwata diba kuli amunne nga maliba ge bafudde sente mukule ebintu kati nga simpapula nago nali baganyi temugezane mwaukana nga tunakuwa tadiba wayo maliba abidi bakuwe masatu mwaukana uli na maliba gasa tu wana ojitekede tewali kwa ukana nga tewali atu tesente za ina kutwala masala katu wanu wali wa masala wanu ya ajide kuboda boda najja kuduka li Abdallah Kasule oba musanze wakawe namugamba haji nsaba ompe ku change emitwalo jijine ebiri nsasulo wachi owa boda boda haji Kasula ngamba asoko kwa teke tano ugendo sasule owachi au wavude kalumanywera nzize kumusaba ki change kuduka alyo sente zange nzine emitwalo ebiri
kati njiwa sekafadi mga sekafadi mpachi change uwe mituwale hivini sasulo wachi uwa boda boda seka, tuja kwete lezo ruva nyuma seka bashir una kubashir sekafadi angamba soko kwa tekochi enkumi etano ugendo kolechi au baseka uwe bagambira mutemuli haramu omu omutemuli abamu haramu gemas alawa na gajja ujira walau mbaga amanti walau tamma qabdu baadhi thamani duna albaqi waftaraqa walau tamma qabdu baadhi thamani duna albaqi waftaraqa senga kubako sente ezimu za kuwaddeko duna albaadhi nyinga waliye zisigaddeyo gumu kitundu siwe kiri akuwaddeko tano zogenze nazo sasulo wa boda boda mwaukanye endala gumu kitundu akyazisigaza owaki owedduka bagamba batala asarfu okukyusa sente oku kufu fima lam yuqbad muziri sente zikyasigaddeyo bitifaqil fuqaha transaction infu kuziri sente omusajja zakyasigaza makuto dayo na kuwandala mfu we fufu transaction je mukoze awo amma alladhi tamma qabdhuhu na hizo nazo tuteko ze 10 za fetano falil fuqaha fihi ittijahan aba manye ezo baza ukana mu miteke meka muwadde msaje mitwale ebiri nampako 15 bagamba ziliyezi chasika deo gumne chitundu tewai transaction wakati wa muna kubache muli mchifu kubache gatako kakarishu na mweku zino za tute aina za genze na zo sasulo wachi katize tugenzeko bagamba ziliyate za genze na zo ama maibawu kanamu ebigawe bili alkaulu alawale chikambe chisoka sihatu laakdu fima kubidha wabutulanihi lima alam yukbad hatha raayu ljumuhuru baga ziliza atute transaction yebadde ntufu ezo zote zinabu zikutumuleke etane ezo ntufu okujjako zine ogumu nekitundu gwe gutali mutufu jumhurul malikiya wa madhhab ge madhhab ga shafiiya wa huwa al madhhab inda al malikiya wa wal hanabila al qawl athani ekigambe kyo kubiri bagamba butlanul aqd fi kulli al aqd yani butlanul aqd bikamilihi aqd yonafu ekigambe kyo kubiri yonna transaction infu muziri zoyina munsawo zina mucham nono zasigaza na yazina muharam kiringo kubasene ngo zinaze weyagana zo munsawo transaction infu zirize otu tokusasula baka tutawana kusasula nono zaina ne tatawana transaction yonafu muzo otu tokusasula ne zisigaden Oyitegede ha seka Haruno jitegera seka Mustafa linda ke bibuzo tujja kujja no problem sente transaction ge muyingi demu ge muri mwesawe yo ono chategeza bagamba mfu yebani abagambe echo kamba malukula ba wa huwa qawlu akhirul lil malikiyya wa huwa qawlun akhar lil malikiyya chichigambe ekirala echa ba malikiyya kuba bayine bigambo bibiri ekimbali ne wali bayina yekirala baga transaction iyo nafu jumuhuru mulaba ganedda zilizi ya soso muwa ko no problem tugamenti kitufu nezi siga deo zinezi shariyo chifu idhan eye shartu esoka wa huwa takabudhu fil majlis boge nangu kukula dola tokirizi bagamba nti zengu sasudeko za nkumi nya ezoru kumi ngena zile toluva nyuma abada kasoba nga ugeze gula nkumi tano tuwala sente zengu kumi tano ogendo nonye ezoru kumi odemo ogulebu pia tokirizibwa kugamba wa FX Bureau nti muwadde singi zange kanana zizo ziraba njagala sende zigula dola kanana nagamba haji kasule na yomanyi ebitano bibulamu katono kanindeko ba customer ojiro otambulamu gende kuduka nziweleze haram tekikirizibwa kala sindiko mwana anteke mubasa azikuletere haram hee omuwadde sente zigula dola kanana yeza inawe sawe yo zigula kasambu bitano tokirizibwa kusimbulawo kigere kugenda kuduka nga kugambye mbu ngenda ziwereza
nga zimaze okujjula abada. Atakabudhu fil majlis nabbi sinzi mukono ku mukono mukono kuki niwa wao kukiziganya al ibratu sikukiziganya al ibratu tatbiki hadhi al ahkam gano mateka gegala mulecho abasilamu abambu balowooza nti kasaba manya nti okuliembwa n'embizi tekikirizibwa ne balowooza obusilamu buweddeyo kati buli oyogera nti ekitali kulyambwa n'embizi nga bagamba ekyo kiriiyo ebyo bibye kubanga bo bamanyi okulyembwa n'embizi bye biri haramu era babirayira ndayira wallahi okulyembwa n'embizi obusilamu tebuli kulyambwa n'embizi yokka obusilamu bulina ahkamu mpitirivu abantu zebatamanyi ati vwe betuzo ogera abaka ahabo edini bagala jifura bagala jifura mbunzibu ya kuteka munkola baka kuleta bipya mna yatu senuga abantu batwali mujena buterevu lana amanuna walakum amalukum salamun alaykum la tabtagil jahilin abantu bagamba lana amanuna walakum amalukum salamun alaykum la nabtagil jahilin tetuina budde bwabo wanukula abo badde muki toto walanga labudde kwanukula bantu bwono otandika ngo kwanukula bantu ogenda kufiirwa okusomesa obulamu bwo bonna buli wiki ogenda okubawo ina goddamu ne wiki eddako ina goddamu ne wiki eddako ina goddamu toto wala nabo bagaye salamun alaykum la nabtagil jahilina ashartu athani kanokeka kwakuliza ako kubira akakwakuliza kasoka mukategedde omuntu agula sente nga achusa kimuita exchanging no ne changing byonna bigase wamu mbira mudolula muloru mukono ku mukono sawa ogaba change oba ogula sente zitakola ki zitafanagana akakwakuliza ako akokubiri atamathul inda tihadil jinsi kano kakulu nnyo katukano kali kuchenji wenyini ye chenji yenye yabakanyiza aba walimu atamathuru inda tihadil jinsi okubanti zifanagana kasazi birenga sende zunazi guwa muteko gumu chicha ategeza ni tamathul wa huwa shartun khas fima idha tahada albadalanu fil jinsi kabai idhahabi bidhabi والفضه بالفضه لقوله صلى الله عليه وسلم ايش تشكواتك انا كغولا كارنسيز زفانغانا زا يوغاندا كوزا يوغاندا زا امريكا كوزا امريكا جولد كغولد سيلفر كسيلفر كما النبي يغامبا لا تبيع الذهب بالذهب تمغولانغا جولد كغولد سيل زا يوغاتو زغوزانغي زا يوغاندا اندالا ازا امريكا توغوزانغي زا امريكا اندالا الا مثل بمثل وكوجاونغا تشبادد مكونو kuchi wewe unye wano nabbi okuchusa sente na yakuise kugula mwetegeze nyo alfaz akuise ku la tabii adh-dhahaba bidh-dhahabi banafe bo bangambe njawule wakati wa exchanging ne changing oloza teruche nga bachigambye nabbi hapo kuba nabbi yaga la tabii adh-dhahaba bidh-dhahabi okukubira kugula kubira kuchusa kuba gold ku gold okubira kugula kubira exchanging changing manya kuchusa changing ye nyinyi nabi gwa yogerako na agamba sallallahu alaihi wasallama na wa fi lafdhi illa sawa bi sawa okujjako era kino okubanga zenkanankana ompe mitwalo jange ebiri lukumi lukumi nange nenkuwe mitwalo ebiri lukumi ejawa mu ebiri nkuwe mitwalo jange etano nawe nompa mutwalo etano kilo tano eza golodi omubi nawe nonsaddaka nosaddakira nompe nunji kilo meka nibakutenda imani tano ku tano tuwoli kuongeramu kuba tujagwa mriba alfadhl chenkana ku chenkana fa innahu yajibu tamathul chikakata chicha wateko kubanti zifanagana bainahuma wakati wazo wa iniktalafa fil jawda obulungi nebubeeranga gwawukanye zenino papula bukadde nenjagala kufuna yoku bupya kati bengena ali kupaka bangamba kufuna obupya otuwa ebiri etukuwa gumugenda bafuka abagamba nti zina kubanga zifanagana wa hadha bittifaqi ulama echa abamanyi bonna bakola ki bachegattako
kati chovala wallahi sheikh wafe sheikh muhammad mukhtar shinqit hafidhahullah ta'ala yalinga atusomesa sheikh fadi ajulide nga nolumu wallahi atulayirira na tuganti wallahi okusoma amasala gamugo kabogata nogatakana nogategera wallahi notula nogayiga omuntu kyaba kuwadde tebasobola kipima na seno yonna law wuznati biha ad-dunya la rajahat amasala go mwalimu gakusomeseza nakulumu nogatakana bulungi nogategera newe bagapime esaidi eno nebateka yensi ne wanebateka icho kusomesa amasala go nogategera bulungi kino kye kisinge ensi yonna kubanga saufa tusalu anha yawma min al-ayyam onakulumu bagenda kubuza amasala go Allah kugezese nacho boba bagategera umojitasi bobato wagategera ngotandika kugamba oyo mugamba yaule wakati wa exchanging ne changing the guy is trying to undermining me munokenye kale kuluzungu bananga the guy is trying to undermining me siwe wagaba umusajja ageza akokola ki okumfotola wano muhadisi erije nayogera egamba ntino may yastarif ad-darahima bangamba nti olaba hadisi egamba ani agula sente ate gwe bibadde yogera ko bitegeeza kukyusa kati twategedde nti okugula sente kiyingira buli wali alafu ngeri kugula sente eyingira mu kukyusa ezifanagana nezitakola ki nezitafanagana autujjawo obujulizi nti nsobola okusadala ne hadisi eri nejeeta kugana amasala ga change obujulizi obwokubiri mbujjawa mu hadisi eri gye naleeta mwalimu ishtiratu taqabud nti kyatteeka okukola ki okuba nti buli omu akwatirawo kati nga wekiri mu hadisi eri nti sharutu mu sente ezaawukana okuba nti waliwo takabudhu mimbabi awula muzifaanagana okugireetera ng'obujulizi nga nnoonyamu ti yashtarutu fiihima attaqabu waliwo sheikh omugo nadde nyona subhanallah jazaullahu khair yagambye sheikh yaahi nze nkitegedde kyogamba ekyo bakiyita al istidlalu biqiyas awula nti esente ezakkirizibwa okukyusibwa dola ku za uganda twakkirizibwa ozikyusa naye baateekako era akakwakulizo nti mukono kuki naga nti mimbabi awula ate zino ezifaanagana uganda ku uganda okuba nti akakwakulizo kakakata nnyo wano kyebayita al istidlalu biqiyas awula kyobola wa bwe tuba tusoma balina we batuuka ne batu mu bibuuzo ne bakuterawo aya oba hadithi ne bagamba eyo hadithi ojjamu otya obujulizi obugamba nti kino kiri haramu oba kiri halaali ne bagikuteerawo eyo hadithi ojjamu otya obujulizi era bangi awo wetubaawulira awo naatunula naga nti ne bwe njifuula ne bwe njigira bwenti ne bwe naga siraba munze bujulizi kyo nakivaako era naga nti eyo yo nagirese kubanga nanoonyeza nenkebera nenoonya okunoonya obujulizi mu hukumu kibakita istimbatu lahkami min aladilla yaahi kyagalamu obwongo kubanga olumu obujulizi bujja kubeera nga alistidalu bimantuqi alhadisi au bimafhumi mukhalafa kama dhakartu lakum oba alistidalu biqiyas awula ngaolina kenenulamu bukenenuzi olina noonoonya kati bannaffe abamu bo tebaagala kuwulira ng'osomye aya n'ogamba wala taqrabu maala alyatim illa billati hiya ahsanu nti allah yagaana okulya emaali yabamulekwa ejaga yaake obijjawa ngamwaya sikiwuliramu allah gai wala taqrabu bannaffe abamu bali kweyo eddaala yaalinda wala taakulu amwala alyatim kyalinda watakiwulira gamba omwo mulimu obujulizi omwo wala taqrabu maala alyatim wala taqrabu zina wala takul lahuma uffi golabye allah ganti wala tadribuhuma abakadde nsobola bakuba allah gambye wala takul lahuma uffi abamu bali kweri eddaala nga yaalinda bujulizi kabusimba pida botoyeta kabusimba pida ng'agamba oyo byasomesa bifu
Chovola ba imamu Shu'ba ibn Hajjaj yagamba kullu man katabtu anu haditha fa ana lahu abdu. Kullu man katabtu anu haditha, buli muntu yenna gwe mpandise ku hadise emu nenji muyigako emu weti, nze mbera muddu eri omuntu we. Ndi muddu we ankozese kyonna kyayagala. Waman Shu'ba ibn Hajjaj imamu al-muhadithina niyaga ntizigwe mpandise ku hadise emu okuva ku range mu hadise kuna njisoma mutwalanga nze ndi muddu akolicho nnacha yagala kunza kaja masala seka abu nasi katazane seka omuntu gamba chikati obujulizo bulide maisha ya abu nasi katazabu togera masala aina shekhwe alladhi yarji ilay litahqiq ma qulna huna sihhatan wa adamihi aina jadda se era yampereza audio kweri wano bakubaze sagara kuddamu bawalimu kuba otani kuddamu muwalimu bifukanga qadhiyatun ayniya bibashita biba bifusenga personal issues bwola sagara kuddamu bawalimu nenze njiwa obuyibu bwino aleka sanka sandi kyendi ko kitufu olaba bana abavumangana ku mikunu baddamu ne bevume bivumo bibavumye jjo nadamu na mufuma nebye nadamu ne wichi na mufuma bila ne fa bogere bigabo bya mutume kasama yanti ndi ku kitufu nsobola na kisomesizo mwaka echo chokecho taka oruddo la tuweyo na robo julizo obulaganti kitugamba kifu saka kudamu bantu babo badamu bitabuka tuvula imam shafi ndi ku kaida ya imam shafi jagala law aradtu an adha kitaba likulli mukhalifin dafa'altu walaysa hadha min sha'ani. Nika singana ya gala kuwandika nga chitabu buli muntu wanja ukanyeko nga mudamu na chitabu chilamba nga chino. Nga mudambuzi. Nika nani nobu sobozo uchikula. Na hiyo si embera yake. Si nkola yake. Muntu umleka. Nesha Abu Nasir katazwa sebu neseka we. Bampeleza audio. Eri kuno. Iranga banyuevu nyo sebu. Manga ambate okumaya babate banyuevu. Seka Abu Nasir kataza. Mubida mga seka. Ninobu juwezi kuchenjo gira ku. Ya tusene kungamba na yetu nula kono ne saidi yeyo labe chie gamba. Saidi yeyo gamba chi. Saidi ya mwali yo chi zeka. Saidi ya mwali yo chie chili yo. Omanye chizibu chente ya mchigambesho. Tunula kwa saidi yeyo. Tunula kwa saidi yeyo. Mwisho mwolo kuchaku machanga umutu akende kumayana gana. Seka saidi ya abagambo kulie mbizi. Wacha tunula kwa nitula abie gamba. Aba genzi walala. Neto baika bayi no bujulizi kati abafuka olaba bidabije gamba ajma'u ibn Munzir anqal bitifaq kati abagamba mbo okugaba change subhanallah alwe bigaba binje biri ku odi ya mganda ngi ya mfereza ebi Musa kana bidda kubabo bidda mu omuntu okumuwa emitwale ebiri ngo omusaba change gwe kyobo twala buina kuba mukono kuki ne shekhi ya gamba nti ayo transaction abantu bakulagana nayo bulijjo jasi ekigendererwamu omuntu okumuwa emitwalo ebiri oba otegeeza nti emitwalo ebiri jijjo njikuwadde okukakasa nti mpa ku change ekyo kigambo mu lulimi oluganda kifu nga si mu Luwarabu mu lulimi oluganda ekyo kifu okuwa sente nonga ati nkuwadde sente zizi n'emitwalo ebiri kukakasa nti mpa ku change mu luganda obuganda kifu ekyo kigambo tekiri ekyo kibwe kito ekyali baddeyo nkuwadde emitwalo ebiri jijino okukakasa nti ngenda kugula enyumba yo nkuwadde emitwalo etano jijino okukakasa te nyumba yo ngenda jipangisa kubanga okugomwadde baguyita musingo nkuwadde emitwalo ebiri jijino okukakasa nti emmotoka yo ngenda jigula commitment fee ewe lugano lutufu neteri muntu anyiza gamba nkuwadde emitwalo ebiri jijino okukakasa nti mpa ku change ekyo kigambo kikyogera jama tichiri yu mlimi lugada asura, tichiri yechu. Guli gubela musingo. O musingo gubela yo kukaka santi ima besidde otwalezo. Oba kukaka santi ngenda gula. Oba kukaka kati gubaito musingo. Neto wali musingo gwa kakasa muntu wa kuwe change. Nkwade mtuwale yibili jijyo kukaka santi nguza. Isi change chogo yuge. Ethan, ebigambo ebimu byagala kumala kwetegereza abawalimu abamu ogoro sibagena ne bafune kiroze kigan tuli mbya kwe kuba chikono ebya fesi byakwe kuba chikono ntu sabu tu sa message ya Allah nambaka nawe jo tu sa twali bayitu yambaga nabu yambaga unku bila kasimu nombuza ne ulabota wa hata shehe ibn baz rahimahullahu ta'ala chogedde
Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala yagana nachogedde ku video kam yagana abasajja abamaduka okuva mu duka lye nagende wa neighbor namugamba nina gwenguza ne mpa ku change we mitwale 5 mathala neighbor we namugamba soko okwatezi nogenda omuwe kwata kesa tu ebine gisigalayo yagamba ye transaction info ampoli e transaction nchi mfu lwachi mfu kubanga mukono kuchi lam yatimu mutakabuz au tibabadeo takabuz eshangu mugamba kuwole mitwale satu mga mpulaye mitwale satu ngenezi lize customer uulia mpulaye mitwale meka satu ngenezi lize customer obasecho kankuwewe auto endala muwe mitwalo eta uulia omugamba ezi sente nzilesewo nga musingo so kompeye mitwale bili ebye bigambo olubiba byawukanya amasala gaba gaawukanya sheikh byadangamba nti al ibratu fil uqudi yagambye nti al maani al ibratu bil maani walaysa bil alfadhi wal mabani kati bwenzije uwo ne kugamba mpa change tugende ku maani na yesha yagala maani chagali mu munda manda maani yagali mu munda ga change tewali uchilala maani yagali mu ga change Tumena naga igabia seke, muli chimu soro chida, mchimu kuchimbio nane mimalayo. Nempuzi kanga mfu, yu nabi ya dagamu. Yu nina wallahi la azim. Kumbanga ibu ngamba, wenzijie wunji, ngenda kusasura wa boda, soko kwa teji na mituwa alevili. Katisheka ganti, tusunulia chiri munda. Che chiri munda au? Change. Uchi chiri munda, nage chini na mundi, sinamu debi ya kungu. Na mundi chiri munda, change. Ithan, masala, Sheikh Ibn Baz gagani. Wabula bw'omuwango omusingo shekhe musonyi okukona kwatano ku kigambo shekhe yambuze kitegeeza shekhe yakozesa ekigambo ya mmanyi oluzungu munyambe ko yagambye principle omwali mujagezaako okuinsightinga kuinsightinga cheki principles njegengezaako okuinsightinga kuinsightinga cheki mwasi mu oluzungu bakasule okuinsightinga Muri mwa makuru amalira mu kigambo ekyo bugwe eto rolo nnyo okuinsightinga Mumbera yokweyazika kubanga ekyo kigambo nacho Kyali badde ndaba shekhe kikyagwa nokozesa nda si kyagwa kakibenga kitegeeza kuyisaawo Yalubiridwa insinuate. Idan a masala seka yagambe ekitegeeza yitalabamu karudhu jarra nafa temuli kuwola kuzza magoba talabamu kugula tisigenze wa muntu kumugamba nguza sente kubanga yalinda nti kye bayita okukyusa sente kukyusa kirala n'okugula kirala kyolaga tagenze wa muntu kumugamba tinguza sente Mwaka yachi manyi te okugula kuina kubanga tezifanagana. Songa atifutuga nti nezifanagana bakuita kugula. Era talaba mu qardhu jarra naf'a talaba mu kugula alaba mu chi sente zonzi kuwadde kukakasa nti mpa kuchenje. Alaba mu kuchusa chenje. Kali ne bobola bamu chenje. Chenje ali kama teka ga galige nyine gemboko. Ne bobola mu chenje. Mwaka sifya ndaka nti kitegeza nzenzi kirizibwa ozikozesa Babazi indekede kugamba kubanga nagambye omusajja bwakulekera sente zo emitwalo ebiri sente ze emitwalo ebiri n'omuwako ttaano guba otandika ozikozesa imma tusobola okugamba nti omuwoze buwozi kati okuwola kwekuluwa zeziri ttaano zosoose okumuwa kati zino zosigazza tokkirizibwa zikozesa kubanga kubeera kuwola okuleeta amagoba sheikh yagamba tukizibwa okukozesa sente z'omuntu okuba tuyina endala ezifaanana twali ttaano njiina emirala ebiri njiina tubuuza ekibuuzo kimu ono azikulekedde nga ki bwoŋŋamba azikulekedde nga musingo n'omuwa ettaano zino la yajuuzu lil insaani an yatasarafa fi rrahani illa biidhini lmaliki omuntu okukkirizibwa kukozesa musingo gwa muntu okugjako nga agukulekedde akoze eki bwe mpaakinga emotoka naye nga haji kasula emotoka yange giiyo mpa miliyoni ttaano okiziwa jija ono ojivuga nicho bwe kiri tokiziwa oyina jireka paka lwanadda
bwabazi leseo nga musingo tokizi bazikozesa echo kubiri bwabazi leseo nge kitundu ku change gogenda okumuwa che kiba kisigadde woro azileseo nge kitundu ku change gogenda okumuwa nga tudaye ku hukumu abambaga ama transaction infumu zilizoyina nono za sigaza siwe shagabe abalabagamba transactioni mfu muzine zisigadde kali zilizo tetuka wewe tukaleke idhan Sheikh Ibn Uthaymeen ya yitawo Sheikh Ibn Uthaymeen ya yitawo yatuko Ghana ogenda kuduka lyo muntu nengula ekintu kya mitwala mathala ne muwe mitwala 5 na nga chenguze kya mitwala emeka 2 jukira ina balance wange mitwala emeka 3 katiku mitwala 3 na ngamba ne ina jote juwe rajo na soko otwaleko omutwalo ebiryo jaji no ruvanyuma yagamba ye transaction info nagamba lwashi kubanga mugasse ebintu bibiri zinezi sigadde akuchusiza olwa kuwa change munene ku ntono ate transaction ndiye badde ya kugula na biagana okugatta ebintu bibiri mushimu transaction zibiri ne lajina adaima agamasara go yagata nega kitufu kiri oyo tumukirize kubanga zinazi mulekeddenga amana tanfi dhimmatihi zino amuguzeko kugula ne kugwa guze kintu kya mitwala ebiri zilie zisigadde yo azimulekeddenga ekitereso amwesize senza kale zijiro zisigaza nja zinona umusomesa wa feshe Muhammad Mukhtar Shinkiti hafidhahullah ku masala go kuchusa sente ya myomi ulanaita nawo kambabule ukamu jali musobola okumubuuza mutumira abali e Madina bamubuuze bababuli babenjogera bifu gana masala musobola okuyabisa kubamanya tuba fa abeyugana bagatule motegera nga abayizi abamanyije bali mubuuze musomesa wa feshe Sulaiman Ruhaili jali Sheikh Muhammad Mukhtar Shinkiti jali Sheikh Salif Fawzan jali mubabuze wali yaba hizi basi mbatu mwuliza. Aba fono mwali mchayogula chitufu ba chifu. Mwembanga ba change. Ngoli ya mpako chitunu. Je chiri wa te chiri. Mubabuze mwuli ansa jiba nabo. Kumanga waliwa abantu abamu. Nga baseka. Nihinga zemi mwaja abu siji uli yanga muharamu. Nga buli chiba mugamba. No problem. No problem. You know instinga buwe tambula. No problem. Nga buli chitu nawe wabuwe. No problem. Buli chitu. Olaba ne ribori kanganga yenyine bamukiriza muri mbaseka bage libaka nganga yake dharura insije tuli msi ya islamu as you know ne batika mu runyanyimbe wema daba insi ne bawe wa ne bawe wa libaye yenyine kanganga ngabaga no problem you know insije tuli mu ya si ya islamu ne bagamba te wali buzibu muri ribori yenyine kanganga kati buno balaba mucho kugaba no problem gaba bwa bicenge gura bawocha ngana ugene kula nawe toina chola bawo no problem nabatambula idhan tubula Sheikh Ibn Uthaymeen yayawula abamanyinga sinaita Sheikh Muhammad Mukhtar Shinkiti Sheikh Muhammad Musa Uthaymeen yayawula abamanyi mirundi esatu nakati abamanyi bali mwe miteke esatu nakati alimu dawli oba alimu dawla waliwo mumanyinga ye wansi ma takuluhu addawla huwa alhalal walharamu indahu ye abakulembeze ma yakuluhu almaliku kabaka kyagamba ba president kyekyo naye kyagamba bamwita ali mudawula oyo mumanyi atambula dansi bakulu kye bagamba nagamba mumanyi owokubiri ali mu umma mumanyi wa umma abantu bo bagamba ki Shibagamba, no problem. Why when you see about we have about bagamba chu? Not to is a bakalubiza. Sega yanga beti yusra mudini ateja di dina yeri yusra. Nemuga sheke yusra yeri Allah we yateka yusra. Wataji teka o ishola wangu kalubia yusra yenyim. We wali yusra. We nyini. Bachaba seka yada vumbi bide seka yapna seka tazawi temita wakuzanya. Bada sibi mipira. Masala wane shi yachinga dini elimu yusra sheikh mashallah elimu yusra nange sigai wali wa alimu umma sheikh gamba na isha akola shi chagamba abantu chibagamba no problem ni dini no nyago e dini eri salih li kulli zamani wa makan buli chifu buli mulembe tambula nago buli mulembe tambula nago no problem oyo ye wa umma ni yirabira ntensha agenda gendo omu ne sandaze nakawowoke umma gnajira سيغادر غدا بوحده وكفنه وخنيطه
wa khanutuhu agenda gena nasanda aho umanya wokusatu yagamba alimu milla aliku milla Allah agambachi mbaka agambachi la yakhafu billahi lauma talaib tati abantu baba nanyiga baba namuita alkaida baba namuita nabbi muhammadi yali gwafuka nabbi muhammadi bulishimu nabbi tafayo baba agenda kumuita chi ngali gharibu fi ahlihi huyu huyu dini dini wa buli kintu nakiremesa buli kintu alamu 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 bagala okuleta ebipya edi yahi walio alimu milla nga yali ku milla millata ibrahim millata abikum ibrahim huwa sammakum almuslimina min qablu wa fi hadha aliku milleyo yali kumilla Allah chagamba chechigambo che, che, nabbi chagamba chechigambo abamanyi chibagamba chechigambo si president chagamba si basilamu chibagamba abad Allah chagamba Sheikh wa Muhammad Muqtar Shinkitu hafidhahullah yatuka no gamba ya araba amasala go kugenda omuntu muwe yawacha kulabira ko dirham bitan ku kauntai ampe mwendala eh yagamba alaba techikiriziwa kusoka zisulene mukadro wake alioka mpeza ake nze mbadde togera kubya kwa ukananti oliage nasa sule boda yo na gamba fetuli wano agamba tuli wano wano ayogerera wano ayogera kuchiri wano sene zili wano agamba ezangi jenkwa de antozi jao wano ngato nampa zangi kuba abo zijao no ziteke eno yagambye ebisere bisinga kivaamu obuzibu omusajja ni wabo omuguzeeko obuguzi bintu mu supermarket asobe sule na ka mitwalo je 5 nasoka awono na wafiche kafadi na wa Mustafa na waseka Abdul Nasir Katazara amuguza kati nakudira mpuzo mpade meka no mugamba 5 naka mpade 2 Sheikh yagamba nti omuwadira ha mbitara asobe kugamba ompade 2 ye nyine yuga bya Sheikh agamba osobola kuba omuntu mulamu katira bya kayana no muga type nkuwade nkuwade riyale 2 naga naishi chila kumpade chikumi gulai kumpade chikumi agamba osobolo kukiriza nomuga kale nkuwade chikumi agamba chivamu ayizo kutu usafu chigamba chigamba na yulai katu nampa wetu nampa yatadarra jumaaka shai anfashaya ila ayasirika annaka mada faata shaya naga wetu inachi na yulai katu nampa ulaba bilize gamba wacho zikiriza wetu nampa sende kati yaga jiso kezi bele wano teka wano sende za angetano na weteka wano chenji wangu mpa bas atu wakana kati mwemagara uliage indene kabale mba kwa miwasa angechenji mtechina buzibu yesi karama ni chino chini mwobu zibu nga maso mwuraba kuwano yali mfukiro mtego na negana kati wano ezangi wano ezizu wano bas mashallah ngatu wakana mbili omteli ya banja mne tote keno mduro wali okompe wala la kwata ila bila idhan abasilamu bato baloza okugula n'okutunda tebiina mateeka gabifuga ng'olukwata ssente zo ng'oyingira ekikubo ng'oyingira owino ng'ogenda Canada ng'ogenda wa kati senja bwavayo n'ayogera abagamba oyo ayagala mbukuleeta bipya eddiini erimu ebipya ogenda kubijjawo okutunda n'okugula ng'Abi Hurayra bwe yayogera hadisi ezimu yagala agenda zibakasuka ku bibegabega ku mpaka mpaka amateeka agamu agabbayiro tugenda gakasuka ku basiraamu ku mpaka kaya yetu genda kugenda kukuweleza sente wetu jao fetuli mwema atutaku ne mtu lete ne mukitabu lbay tutchali eri mutwara na yoga tutchali mutwara ne mumgira ne mukasuka wakatu ne mtu chankalanya okuweleza sente waliwo transaction mukuweleza sente za mirundi ebiri mfu waliwe muyo kaye namu okuweleza sente kuli mu transaction za mirundi esatu zokka okuweleza sente munawe kubera munsi mirundi esatu transaction zezirimu na ebiri mfu emu yokka yennamu naye abantu kyewunyisa transaction ebbiri enfu zibasinga okwettanira zibasinga okwettanira enfu ebbiri zibasinga okwettanira okwo kuweereza katugenda genda eyo olaba akatogo seka kulashi mazinga akayita katogo olaba akatogo mpola nkyusiza ate zimperereze Dubai n'owulira akatogo haji kasule okubabu kubika simu ni kufa kisibiro njaka ya dola kanana au
Niye ngenda kujja. Soko nchusi tetula kananao. Umaruka mpedeze Dubai. Mpola, chusa, weleza. Sina njaga negwe ya tule mesa kola. Ukulu kwa halali jekuli. Ukulu kwa halali jekuli. No kwa haramu. Jekuli wakua bantu. Basala ukugena no kwa haramu. Nibalekayo. Okwa halali. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wa... Dachikezo mmeka, wezi bazi chumaru kusuma kadala sekumao. Eh? Zitusomed, zembuwa mbuza zitusomed. Sibu zazi. Zitusomed datano? La hawla la kwata ilaki. Naisha.